Omulamuzi eyalagide police olunaku lwa yesterday okuyimbula political activist Kakwenza ali mu buzibu bw'amaanyi. Olunaku lwa yesterday omulamuzi eyalagide police okola ekisoboka mu bwangu kulaba nti political activist Kakwenza bamuta batandise okumutiisatiisa. Esawa zino ali ku bunkenge. The Buzz UG tukugamba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kwanga ofuna updates zona mu entertainment, current events na sports. Mwena abamazo kusubscribinga mwebale nnyo namwe abakyali ku The Buzz UG eyo mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo gye musinzira okutugoberera mwebale nnyo kubanga mukyali ku mukutu. Baganda baffe abali mu diaspora, abali mu Take, Oman, Dubai mwebale nnyo namwe kubanga mukyali ku The Buzz UG. Olunaku lwa yesterday nakoze story nga nkugamba nti omulamuzi w'eddala erisooka Irene Nambatia yalagidde police okuyimbula political activist Kakwenza mu bwangu ddala. Yalagidde police okola ekisoboka okulaba nti political activist ngatono member w'ekibiina ekya FDC Kakwenza bamuta mu bwangu ddala. Kakwenza yakwatibwa emabega kwawo wawula oluvannyuma lw'okukwatibwa bannayuganda bangi bavaayo ne balaga obutali bumativu nga bagamba nti engeri gye bakutemu Kakwenza teyabadde ya mateeka, tebaamukute mu ngeri ya mateeka. Kigambibwa nti Kakwenza okumukwata abasajja ba breaking in mu maka ge ne bamukwata. Ensonga lwaki baamukwata bagamba nti omusajja ono yakozesa omukutu gwe ogwa Twitter n'avuma President Yoweri Kaguta Museveni ne First Son era ensonga lwaki yakwatibwa. Naye lawyer we Aaron yagamba nti omusajja ono bamukwata ne bamutereka okumala more than 48 hours nga tebamutute mu kooti. Naye esawa zino ekiriwo amawulire agatambula agava mu kampu ya Irene Nambatia omulamuzi eyalagidde nti Kakwenza bamute esawa zino kiraga nti ali mu buzibu bw'amaanyi batandise okumutiisatiisa ali ku bunkenge. Oluvannyuma lw'okulagira nti police ete Kakwenza oba bakole ekisoboka okulaba nti Kakwenza bamuyimbula, kigambibwa nti esawa zino atandise okufuna amasimu agamutiisatiisa. Atandise okufuna amasimu, batandise kumukubira amasimu nga bamutiisatiisa nga bagamba nti asuse waino koma, aise waino koma. So bagamba nti aino kulaba nti akivaamu mu bwangu ddala. Gana mawulire okutambula abamu kubenganda ze be bafulumiza amawulire gano nga bagamba nti bannaye omuntu wafali mu buzibu bw'amaanyi. Oluvannyuma lw'okulagira polisi nti bayimbule political activist Kakwenza, bamukubira amasimu kumukumu nga bamugamba nti akite asale pulesa. Kigambibwa mbu amasimu agamukubirwa esawa zino gava mu basajja aba SFC abakuma omukulembeze w'eggwanga nga bwekimanyi nti abasajja tebasaaga. The Buzz UG tuli okulaba nti kutuusa ku updates zona mu entertainment, current events ne sports. Mwena amazo kusubscribinga, big up na mwe awachali ku The Buzz UG. Mwe bale nyoku banga mchie kumide kumukutu. Na watana wa kusubscribinga, ngena kujukiza nsubscribinga, onyigene kukadeka notification, osobolo kwa angofuna updates zona.